Kale nkubuzaako nnyo mukwano wonna osinza okubanga ati otraba ne nkwebazaako emirimu egy'enjawulo weebale kutwekuumirako weebale kwekuumirako Flex Media Official amanya nze sula flexible wonna wosinzidde okubanga ate otraba nkubuzaako nnyo mu ngeri ey'enjawulo abali mawanga ag'enjawulo mwebale nnyo okubanga ate mutwekuumirako okulaba nga ate ensonga zino tuzitambuza ffenna oli ku Flex Media Official genda maaso okubanga ate osubscribinga olikinga okomentinga ate muganda wange famire egejjire ddala tutambuze ensonga nga zino kale wonawo osinza okubanga ate otraba kyokola kya muwendo kya ttendo kya ttabu ddala ddala olunaku olwalingira tandika n'emboozi gano nno mawulire gassanyu nnyo of course omukyala Raymond Namakula ne bbaawe the handsome Hamza Sebunya simanyi obaafu ndowooza twamulabako ebifaananyi awe mabega I think 2 years back ng'agenze ku hijja oba kati tunamuyita Haji Hamza simanyi oba yakituukiriza bulungi nnyo nga twabiraba ebifaananyi ngasobodde okubanga ate agenda ko hijja naye ng'olunaku olwaleero omwami oyo gw'olaba ku screen ye Dr. Hamza Sebunya bawa Leero Mazalibwa omu bw'ati teriyo mulala teriyo mulala ali official so olunaku olwaleero musajja mukulu oyo asobodde okubanga ate ajaguza amazaalibwa ge era in a special way Leero asobodde okubanga ate amukolera post wali ku Facebook era nga w'ogiraba ng'agamba nange omusajja asinga omukwano mu nsi yonna omusajja yanerabiza ebikadde omusajja yanerabiza semyeko zo omusajja amayiti omukyala yagalibwa bannange Leero awanye kye bayita Dr. Hamza Sebunya buli muntu abaddewo n'agamba oh my god kana kambata ali atya Eddy Kenzo ali atya banne mu checkingeko kubanga ebiseera ebisinga emyaka giri gyonna gyonna emikadde emyaka ena post ezo Leero wazenga zikola nga awana omwami we nga Eddy Kenzo anyiga Eddy Kenzo ng'ageza kubanga ate azi overshadowing nga asula wa akayimba awo kabuzebuze amazaalibwa g'omukulu kabuzabuze achievement y'omukulu yonna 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 mukwano gwange naye ndowooza olwaleero tinza olunaku duyitamu bulungi nga Eddy Kenzo talina kyasuddewa okubuzaabuza mu mbeera eyo naye ng'olunaku olwaleero mazaalibwa ga Dr. Hamza Sebunya bawa Leero Mazalibwa we twogerera saawa zino wenzijidde ku mpewo nga bali mu kola ntiikatiika ya kumanya mikolo gigenda kutambula gitya embeera eyo mikolo gigenda kutambula gitya baani abagenyi abayite bayimbi ki abagenda okuyimba ku mukolo kubanga Leero ebintu bya Leero tubimanyi nti bintu bya Leero bya kutijja okitege omukolo kati olwaleero birthday naso giteekamu miliyoni nga makumi aga miliyoni nga makumi abiri nasolo kubanga ate ategeke ekijjulu mawuno naayita bataata bahamuza omwami kirumira ne ebagaga banne abakwagala na group of companies naayita mikwano gye bali ba Evelyn Namulondo baba na ba B2C baani baani ekintu ne kibanga kibitu ku birthday eno naye nga olunaku olwaleero go of course nga gavumenti mazaalibwa ga Dr. Hamza Sebunya ye musajja yekka eyakkiriza nti mukyala wange sereebu nze sigenda kubeera ye n'asigala mu professional ye y'okubeera doctor pharmacist no gynecologist kubanga baba gynecologist babira balongosa babira bakola ku bakyala ebintu ebiri related n'abakyala kulongosa abakyala wansi eyo kubateekayo obuweta kubazaazisa biki bagayina abo bakola omulimu bwe gutyo era abakyala basi abaami babira bakugunyira mu Uganda wano singa ogendera ku statistics tubayina batono nnyo abali professional bakola omulimu we gutyo songa ate abamu bakosa ya advantage ne basula okubanga ate bebaka ku bakazi babendi ne kugamba ne bakola ebintu nga si birungi naye Dr. Hamza Sebunya ye musajja alemedde ku nnono ali so professional ekintu kya kikola bulungi nnyo talina bbala lyonna talina bbala lyonna nti oba omuntu oba like mu scandal zonna era scandal yali ezenge yagala okumutwala yali ya mukyala we oli Betty eyasooka ng'agamba nti biki biki tebyatambula bulungi nnyo simanyi Dr. Hamza tazaala biki biki era omukazi olwayo kwa Dr. Hamza ndoza waita emyezi nga mwenda omukazi n'afuna omusajja omulala ne bazaala n'abaana kati balina abaana ndoza nga babiri buli muntu n'agamba yi Dr. Hamza tazaala biki biki nenga ebyo nabyo byamala ne biggwa kuba kati of course wetwogera olunaku olwa nti Dr. Hamza yina omwana ye ali ya Sebunya era nga yamuzaala Muyimbide Leero Mazalibwa kati eyo debate yavaawo so n'asigala ng'erinnya lye
dili clean, dili perfect, atenga buli kimu kitambulya ddala bulungi nnyo ddala. So nakolwa ali tukuyoza yoza Dr. Amuza Sebunya, bawalema namakula, webali nnyo kwagala sister waffe, webali nnyo kwagala Leema namakula, kubanga Leema ekintu ekyo ekyokumwagala yali yakinoonya dda. Yali yakinoonya dda, yali yakyagala dda, n'agenda agwa ku musajja omuyaayi Eddy Kenzo nga tamwagalirako ddala ddala, ng'akozesa oba simanyina kumanya naye. Fenatoma nitu chitegiru luvanyumati Eddy Kenzo yali tayagala Leema namakula anu tamwagala angana kono umurundu ni ugumu ochitegide. So Leema yali aine nyonta yokumwagala, yali aine nyonta yokubira ngo musajja amwagale ochitegeya love yolutijo tije yo nga Leema jayagala tinga ye Kenzo takola chi tabimanye ebintu byokutija kubanga ajukira Eddy Kenzo mwana ali ebintu bisinga bifunye bukulu musajja wa ghetto yalingawo nakivubawo mwala gwe nakivubawo mutsaye kye nakivubo yakulira okugamba is a street guy kati ebintu byokutijja ebyo bimu nga tabimanyi ye naku yamukuba kubadde okuvawo yava mu lubuto lwa mama we omugenzi kati naku yali yamusanda bulada kati nga ebyokutijja mbu atijja mulavu nga Eddy Kenzo tabitegeererako ddala ne kati bano bahamuza abantu ba planned kids ebyo babisobola okitegeera kuba kati amanya nti omukazi yeetaaga kino omukazi amanya part yo kusaidi yo omukazi ensonga kinti obufumbo bwa Leema namakula ne Dr. Hamza Sebunya butambudde bulungi. Abasinga bagamba tebajja kuweza myezi mukaaga ne giyita, tebajja kuweza mwaka ne guyita, tebajja kuweza ebiri ne giyita, tebajja kuweza esatu ne giyita, tebajja kuweza ena ne giyita. Okitegeere katugenda mu myaka etaano. Okitegedde. So mu mbeera eyo ekintu kitambulya ddala bulungi nnyo mukwano gwange era tubayozaayoza okubanga ate omukulu oyo atuuse ku mazaalibwa amalungi kubanga wane waffe mu Uganda baserebu ebiseera ebisinga omu wafuna katugeze omuntu obanga toli serebu n'ofuna serebu nawe tulenga so much okulaba nga abantu bakutegeeri nawe obeere mu limelight naye Dr. Hamza Sebunya yasigalayo mu profession eyo okubeera omusawo n'agana n'okugulawo social media accounts Facebook, Twitter, Instagram ebyo n'abigaanira zonna z'olaba eza Dr. Hamza Sebunya ziri fake z'abafere kati omuntu eyeekuumira ku nnono bw'ati ebiseera ebisinga tatera kubanga ate akola ki ng'asangika naye Dr. Hamza Sebunya yakikolera ddala era tumwebaza obaoliawo embeera eyo yateekawo iti yeebale nnyo yeebalire ddala kali katulinde ekinaaba kitambudde pati yonna bijaguzo okudigida okubinuka byonna nja kuba mbikutuusako wano ku Flex Media Official. Leema wapati wagitadde ayinza okuba agenda giteeka wantu kya wanene ayinza giteeka ku mistiri awo ensambya ayinza giteeka ku Sheratoni ajuke nanti na ina concert mase yo mugo ko bidi so kati oza ketalako tetuma ina kumanya nenga Bambi Dr. Hamza Sebunya fetu kwebaza ko webaza nti webali nyo kwagala Leema in a light way mu mbere ye kitangala ate ntufu webali nyo webali leddela kubanga Leema ya umula Leema yaumula yafuna omusajja amwagala, Leema yafuna omusajja ali providing, yafuna omusajja ali religious, yafuna omusajja ali so encouraging, yafuna omusajja omugagga, omusajja yasoma. Emabega kaunti za nnaku nga ssatu namulabyeko babadde mu meeting yabano ba delegates abazze mu Uganda. Kubanga taata wa Hamza gwe bayita omwami Kirumira ambasada wa Namibia mu Uganda kati wabadde ne meeting executive meeting okumitinga baya abadde president wa Namibia kati nga balina okumu meetinga mu maka ga mwami Kirumira bagali Kirumira wa ekololo ya ekololo muyenga kati of course Dr. Hamza Sebunya yabadde ayina okubeerawo kwanga baina project nize baagala okukola e Namibia eyo kati nga Dr. Hamza Sebunya yazikulembeddemu kuzimba amalwaliro okuprovidinga eddagala biki n'okuyambako abakyala okubazimbira zaati n'ento na biki amalwaliro amalungi abakyala mwe bazaalira byonna project bagikwasiza Dr. Hamza Sebunya era omwaka guno nga tegunnaggwako agenda kubanga agende e Namibia eyo ng'akolayo project ngadda. Okitegeera kati musajja ali bize bino ebyokubeera ngaba n'abayimbi simanya abeere ku Twitter abeere ku Instagram abeere ku Facebook ebyo tabiriimu. So Leema yafuna omusajja gwe yali yeetaagira ddala mu kirooto kye kubanga naye okusinza mu posti yawo abadde agamba nti okufuna omuntu ng'akwagala ebya ddala tekitera kusangika neera nga w'olaba ku screen matijjo kwegamba mapenzi meereere gwokka wakati w'abaagala n'aba babiri Dr. Hamza Sebunya kosa ne Leema namakula kale ffe wano ku Flex Media Official
tubaagaliza masanyu meereere mwongere n'okuzaala abaana abalala. Nawulirako kigato wange yangamba nti Leema alabika alimu olubuto lwa myezi ebiri n'ennaku mukaaga, ne ngamba bannaake mwata mawulire mugajja wanze gye sigajja. Naye bwe kiba kituufu, well and good, tukuyozaayoza okuba ngati kati famiry egenda kuba wanaabazadde omwana owokusatu kati awafuuse basatu, wafuuse abantu bataano mu famiry, awo nebeera nkulaakulana y'amaanyi nnyo mu mbeera eyo. Kale yenze sula flexible wekumire ku Flex Media official, tovaako tojjangu okwo, buli akanaabaawo nja kujja nkulozeeko mukwano gwange otambule n'okumanya, kubanga nze nkuweereza nsizidde wano mu Uganda mu Kampala okubeera ngaate nkutuusaako ensonga ez'enjawulo. Kale weekuume weeyagale, yenze sula flexible, nkwagaliza olunaku olulungi, beera bulungi, weeraba.